Nafira. Yaresa Bewaka, la receive the Munda, Nadai, Panoma Mamida, Yakoma, Yazi, Mamra. Malaika,
kutalikira abamukuru ngakusa mama na nafuba ngalumwa neyeyo kero kusaba ennyo entuyo ze nezibanga amatondo g'omusaayi nga gatulumya wansi bwe yagolokoka mu kusaba najja eri abayigirizwa be n'abasama nga beebase olw'ennaku n'abagamba nti ekibeebasizza kiki mugolokoke musabe muleme okuyingira mu kutimba kale teka mukono gwo gwajjo wagulu abakabakabaka ssebo omulungi omusigwa olinnya lya yesu kristo omwana katonda tata tuli mu maaso g'obakabakabaka mukama tukusinza tukugulumiza era tukuwa ekitiibwa mukama kitange tukwebaza olw'emmere gy'otuwa buli lunaku ey'omwoyo era tukwebaza n'emmere ey'omubiri gy'otuwa mukama ekitonde mubikumi taata nga tugenda gaba n'omugati guno ogw'obulamu mukama tusaba omwoyo omutukuvu ayogere naffe agulewo amatu gaffe ag'omwoyo agulewo amatu gaffe ag'omubiri agulewo amaaso gaffe ag'omwoyo era n'amaaso gaffe ag'omubiri nago gakugwewo mukama kitange omuntu waffe ow'omunda asobole okugabana ekigambo kino asobole okuyiga era asobole okuzimbibwa olw'ekigambo kino olw'omubiri guno olw'emmere ey'omwoyo eno webale yesu webale mukama mulinnya lya yesu kristo tusabe amen. Bayibuli egambye mulinnyiri musuluka esula bimubi okuva ku nyiriro zatumumira bakukubanamuka bayibuli egambye nti naafuluma n'agenda ku lusozi olwezaituni sakadejja sakadejja tugenda kugenda ku lusozi si lwezaituni olusozi lwe sebuku tugenda kugenda ku lusozi lwe sebuku era omuntu awulira ngaayagala okgenda kozi tusibula sana tusibula mu saawa ssatu omuntu awulira ngaayagala okugenda naffe ku lusozi olwesekuku si oluzaituni naye era zaituni muw'omwoyo ogenda kulaba mukadde Susan ali wano nga saavisi ewedde si bwe kiri saavisi bwenaku ewedde bajja kukulaba details gonye muzibawa mukama afunibaza bayibuli egambye nti n'afuluma n'agenda ku lusozi ng'empisa ye bwe yali n'abayigirizwa be nabo ne bamugoberera bayibuli egamba nti awo bwe baatuuka mu kifo awo n'abagamba nti musabe muleme okuyingira okugemebwa yabagamba musabe muleme okuyingira okugemebwa iyo ne sitatimenti yali nkulu nnyo kinonakitunyamukiki ng'obuyanganiza omanye nti omuntu empeera olusi ze tuyitamu zisobola okutwala mu bintwali bibiri nze ng'obuyo buyanganiza zisobola okututwala mu bintu bibiri zisobola okututwala eitha mu kukemebwa naye ng'okukemebwa okwo kugenda kututaasa tusobole okuzimbibwa omuntu waffe ow'omunda asobole okuzimbibwa okukemebwa oba empeera ze tuyitamu zonna eitha zisobola okututwala mu kukemebwa okw'okugwa okukemebwa ng'ekiddaku kugwa oba zisobola okututwala mu kuzimbibwa ng'ekiddako okuwangula wani kale okugezesebwa kwe tuyitamu ako katyankabudde okugezesebwa kwe tuyitamu eyinza kusobola osobola okuzimbibwa omuntu ow'omunda nawe wenyini n'ozimbibwa n'owangula oba osobola okusinirira n'okwira kati okuva lockdown
Kuangula, o vos sobre Kuangula.
osobola kuwangula oba osobola okiwangula kyala yibu yagamba bwai namugamba naye okyasinza katonda lwaki tobivaako ngamula bayinawo omuse omubiri gwonna gwonna bibyerere mabwalu kimu buli kimu n'abaana tewali ebyokugaga biweddemu buli kimu kye balina tewakyali n'omugamba naye lwaki kiki ekikulumya lwaki teweegaana katonda n'ofa kazi na musajja n'amugamba nti katonda tunamwagalangako birungi byokka tunamwagalangako birungi byokka kubanga mu buli mbeera sigala mukama mu buli mbeera sigala katonda oba kuwadde omulimu oba takuwadde mu buli mbeera sigala ye kabaka wa bakabaka oba ntaana oba kuzuukira mu buli mbeera sigala ani asigala nga ye mukama kyobalaba yamanya mukama waffe yesu yamanya nti bana abantu bano bagenda bajja kukemebwa olwakino kyempitamu bagenda kukemebwa bagenda kubuuza nti olaba ne mukama waffe yesu ali abamuyiga nibwe bati ate ffe yamanya twaliwo ebigendo bigenda okujja yamanya twaliwo ebigenda okubasuula era mu mbeera bwetyo olwo ate yokuye yalimanya yuda ye yali yatuse dda kubanga bana baffe yali nabo ku lusozi mu kino ekiseera yuda yali tanira yali yatolose dda agenze mu bigemu nayeyamala ne mukama waffe emyaka esatu naye ebigemu byamusuula ensimbi zamusuula ensimbi kikemu era bwoba ngaolina ofisi gyokolamu ngaohandolinga finances wegendereze nnyo ensimbi kikemu omusajja yeyali akula ebintu yeyali atereka infact yeyali alibabaitaba yeyali akwatisa yeyali akubali ku bintu ebikwatagana n'ensimbi yuda yeyali alikolako naye teyawona katega sitaani yamukuba waliwo enakuti nabagamba waliwo akantu kenasoma nakasoma ku sitetasi y'omuntu ngabagamba bwe naawe buli kaseera obeera ogamba tebanjagala tebanjagala bakwagala oli sente tebakwagala oli sente tegeeza nateekakola okuteekako ti bakwagala oli sente olaba omwana omuto asobola okuba nga akaaba n'omukwasa ekintu kinagala nasirikirawo namanya nti kati ensine ku mumera jiku nate bebi kati sente yesu yakugamba yagamba bwati nagamba nti musabe muleme okuyingira ye nabawukanako ebbanga ngaawakatusukirwa ejinja nafukamira nasaba ngaagamba nti kitange bwoyagala nzijaako ekikombe kino naye singa nze bwenjagala naye kyoyagala kikolebwe malayika namulabikira ngava mukulu namusamu amaani nafuba ng'alumwa neyeyongera okusaba ennyo entuuyo ze ne ziba ng'amatondo g'omusaayi nga gatonya wansi bwe yagolokoka okusaba najja eri abayigirizwa be n'abasanga nga beebase olw'ennaku n'abagamba nti ekibeebasiza ki mugolokoke musabe mulimu okuyingira kukemera mukama wafeyeebaza ekanisa ya kristo ebintu byonna byonna ebigirimu era byonna ebigenda maaso kubanga twasumaga tebukyali kusaba ekirimu
kukolaki tewaki aliwo okusaba tewaki ali n'abasaba batulimba n'abasiiba nabo batulimba kubanga beteeka nti wobanga osiibye ate togendanga mu maaso g'abantu era nsiibye era nze nsiibye tokola ekyo ekyo kibeeramu ggwe kati bw'okikola oba olimba n'empeerayo oba omaze ebbikulu bambyasiibye bambyebyalemuma bambi kati bambi gwe musala gwogwofuna kubanga bagambye bambi nkugambye ekkanisa muli mutulo tekyali ayagala kusaba buli omu ayagala bansabire pasita bansabire pasita nze bansabire aibe egambye pasita agenda kusabira akusabire olime nakuyingira kugemebwa nga naye agemebwa kimbulize neyibawo olina kuyingira mu kukemebwa nga te naye akemebwa tokiraba oba pasita kirungi okusabira olina kukemebwa yaraba nga kibi mbulirira nengateeka endi ama muzuba katonoli muzuba katonoli aina kyayitamu ekikye nga kibi naye ngatalabanga bwobaokisize bwotye muzigo kimasamasa kati bwanakulaba nga okiyingiramu obanga okirimu anakusabira wanye si butaba na maani alaba agamba tugenderaawo tulirabire genderaawo tulirabire kati twekyo tulo tuli mukanisa ya kristo tuli mukisa ekibi kyeyongere pawulo yababuuza n'ogamba kitala nnyo tuli mukisa ekibi kyeyongere kubanga tuli mukisa twalokoka lwakisa olwekisa kyakatonda twali tetusaanye nebyo yongera kwekulula bwebuzi tuddeyo mukusaba tuddeyo mukisa tukkirize ekisa kiri kituyambe kituzeeyo eri kituzeeyo mukwagala katonda kituzeeyo mukunoonya katonda omuntu kyewunyisa omuntu asobola okusiiba enjala nemuluma naye ngaasiiba ayagala renti ngayagala renti ayagala mmere ayagala renti katonda simu katonda akimanyi nti renti omwetaaga naye katonda alina kyamanyi ekisinga ekyo ekisinga ekyo ekikulekeseza mmere katonda akimanyi nti olina ekyomwetaaga ekisinga ekyo agambye kitusabe tuleme okuyingira mu bukeme teyagamba nti musabe mufune ensinga katonda akimanyi nti tulina byetwetaaga naye kigasa ky okulya byonna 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 n'obirya n'ofiirwa obulamu obutaggwa kubanga ensi yonna yaliye byonna byonna bayibe egamba nti ensi n'okujula kwayo byonna byamukala byonna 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 bibi naye waliwo ekintu ekinene kyeyali alwanagana nakyo kwe kukemebwa kati omutu agamba nti takolebwa
kubaka sukari. Umutona. Sing!
Mirungi emeka tetunyizizza.
Thank you.
Yeah.
Hey, Banana.
Ebyokulabirako bijja kubanga abantu
abateebaza abatali batukuvu abatayagala baluganda abatatabagana abawaayiriza abateegendereza abakambwe omuntuwesibabo Yeah.
tunulira abantu abalala saba nga bwe kisoboka oleme kuyingira mu bukenyi katonda ajja kuwanirira ajja kusindikira amaanyi nga bwe yagasindikira eri mutabani we n'awangula kikoba ekikompe n'akikyusa naawe ajja kukusindikira ekikompe kyositudde ogenda kukituusa ogenda kutoola obujulizi mu linnya lya yesu kristo Well, who is the better man?
Gracias.
Thank you.
Soy
Naye nze
Thank you.
Yeah.
Gracias.